Nkwaniriza akyatambula naffe ku mukutu gwaffe guno gwa TMC gano mazima program ensi tebankadde era we tutunuulirira ensonga bwe zitambula mu ggwanga ebiriwo n'ebyo ebyaliwo ne tubikubaganyako ebirowoozo kitusobozesa okumanya kuba nabagamba nti bw'otamanya gy'ovudde tosobola kumanya wa gy'olaga. Njagala okwegattako bannange bonna mbayozeeyoze n'okubaaniriza okusobola okulaba nti muyise mu mwaka omukadde era n'omwaka guno gwe tubaddemu gwonna nga bwe gubadde n'ebyo ebibasomoozezza byonna. Nsaba Mukama Katonda abangumize abafiiriddwa abaviiriddwako abantu baabwe nammwe abakoze roosi mu mwaka omulamba byonna ziba nteekateeka za Katonda. Katusabe busabi guno ate gwe tutandika gubeeremu ebibala ssaako n'okutuwa obulamu n'obuwangaazi awamu n'amagezi n'okutegeera. Haji nkwaniriza ku programu yaffe ensi tebankadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ensi tebankadde tekaddiwa ffe tukola ki? Ffe tukaddiwa ne tugenda. Bw'obanoonya abaliwo mu 62 oyinza n'okulowooza nti babanga nawo. Bw'obaleeta ku TV olwaleero balabanga atatulangako na mu palimenti ate alina ne kye yali ayogedde naye bw'omutunuulira byayogera n'aleeta history otandiko muzeeyi alina kyategeera bw'ati. Yes. Ate abo abantu babanegeregetinze naye be bantu abalina omugaso kubaleetako n'omubuuza waliko mu dokedi eno what happened there. Omwaka ogwo oguwedde buli muntu agenza akolimira munne naddala ab'e Kayunga gwe tuba tutandikira kano akalulu bakayingira bulungi bagenda okukafuluma nga nakwedde bamukubye mizibu nga n'akalulu notisi zibalamula bwe zoogerako nti yawangudde. Gw'obiraba otya Kayunga lwaki yafuuka Kayunga? Kayunga lwaki yafuuka Kayunga? Ensi tebankadde si program gye tulimu tewali kipya ne Kayunga. Yes. Mmwe mukirabanga ekipya ngenda kuwa ekyokulabirako. Kansooke nkuddemu tukali akantu kaffe abantu abali mu ggwanga Uganda ekitabo President Museveni kyasoma tebakimanyi tayito ne ku page kwali tebakola ki kwa naye tebagimanyi yabawa master DC mwenda ya interviewing Obote n'amugamba Museveni can speak truth by accident asobola okwogera amazima nga gamusoma tuse nenze nekintu ekyo nakitegeera era ku mazima geyogera kagamu geegano yabagamba ndikoota pini nyingira na nyondo vamu na nyondo ako gali mazima naye gasomatuka sisobola kuwangulwa kapapula kano naye nga atagamba nti ekyamutwala mu nsiko kwali kubaka yali musanvu kwali kubaka lulu nago gali mazima gamukola ki gamusematuka juzi yasomatuka ekigambo ku Betty Kamia ono yagamba lifestyle audit namugandi muwala agenda mpola aba abaana boyogerako be batuzimbidde zi 5-star hotels tusobola okukola ki abo gali mazima gamusomatuka gali bategajja ffeno jitu gali sigadde Betty Kamia kuba yali asobola n'ogeegaana Betty Kamia jangu wano ni munetuli abantu abati naye lifestyle gyoyogerako zina girowooza dda naye si tujja kumalako nayo kati tugenda bwoti noonyayo the another way round abo gali mazima negamukola ki negasimatuka n'asomatuka ekigambo ekirala Kayunga nebwe munazina emirundi 20 NRM yebala ate yesalawo yesalawo kakati ebyo bintu tulimo bikola ki obira bokula message eri very clear omuntu akwadde message by accident naye yeyo ono yamukubidde akayimba kawo ogenda alina kyanamukyusaako anti kati kuba kuwe mulakanize saba ndi musajja musiramu nyinza okukyalewa mukwano gwange ina tali musiramu Peter Jacobo niye abruptly sakoze eki sina appointment naye ngudde kuchemisana niyo omwana omuwala mmanyi ausigalo antegeera bulungi nti yo Haji nankubagande Haji nti kawoli mulungi naye akakyera akutokola ki tolia nze mba nategedde dda sinza gamba ono Paulo nti waayi wano wafumbizaamu mafuta gali kesiria kakyere muze nga tolidde nti akakyere alusa naye kakawo kano kantambulira ki bulungi kakati obwo n'obuyimba bwaba ausigalo butubuulira ekyafumbye eki piraawo yemukunsoka tukola ki kakati katudde ku kalulu akalulu muke muzimulaba Obote mu 1980
yakuba akalusalonda nali muto ne bakitaffe balonda ne bawa dokita almost 99% akalulu mu Mubende district omwesimbo omwami Samuel Mugwisa ne bamukuba akalu flat down nga talina bwayinza nakugamba nti wano nina wenkola ki kubanga teyalina na kipande ky'obote mu Mubende district box yaliwo yokka ne bachairman abatono mulimu aba UPC abalimu abana value yabo kubanga aba UPC abo balemera ku UPC olwa values ze bali bamanyimu for wabo chaina tulabalanga balabi ne balina values zabo ezimu ne tebafuna kalulwa Mubende Mugwisa yavuye Mubende nga yekalakasa najja ku Uganda House nga munyivu nnyo anyigidde banne omulekerera kuba bali badde basobola okujja ne bachanga changa ebiki ebintu nabagamba muri basajja babinya basajja bankubya akateri na ntasa sina bwankola cha basajja bayinza no kutokolako mob justice sina bayinza ku chikyosati ne waka kakkana kalwa kawango de chenda ku 10 nabaga bankubya akaluze jemvwa tula bakuwe na amazaawo bagenda ogira sound solo nga Mugwisa awango de 99%. Kakati abakulembeza kakati mwe mugira bange ya atenga obote ekirite yakyogera nti fetu salawo yakisirikira yebo sirikizi nenga yali atimanyize enkola ki nze salawo ne balandira akalulu nga Mugwisa muwanguzi era yatwala mu parliament era yalayira ng'omwana bw'omulabe yakoze eki bwe yalayira yes mwe mukirabanga ekipya fountain of honor alese buli kika kya mundu akubulidde akalulu nkakola ki sikazi jaketaga mu boxing kimanyi temugenda kampa which is true kubanga okumanya twali tuketaaga tunulira kamera ezatukamba wanago batukako eyali atuddawo 12 kamera bagimutekamu bati omwana ne bamugaa 12 ani alonze box ejjudde nga talina kyayinza kugamba bantu 10 box nakiraba talina kyayinza kugamba nsi ne box yajjudde dda va ku ekyo waliwo yali mutale sente omwana omuwala waliwo yajja mu ddoboozi emabega n'agamba naye mwana mumuleke nze ndirooya oyo omwana temumwogeza biki ekiriwo kimanyiddwa era naye naddamu eddoboozi lyerimu n'aganda bano bakimanyi tebalondera wano si balonzi simanyi lwaki bali wano okitegedde obona bone bukola ki bulaga eyali akulidde okulonda simutegeera bulungi wali awo omwami yajja nga mulaba poliisi emusindika abaga bannange kyebasoma si kyekyo naye nze nkulidde okulonda kwa Nakwede nkakasa at least nze omu mwali munzikiriza netuuka ku table nemubulizamu ka point akatondo kenkola ki kenjogera poliisi nemugaana n'abaaliwo nga ba RDC ne bamugaana RDC oyo bweyogera wewaawa bamuzaala wano bamuzaala awo kapeeka ndowooza semuto kapeeka nakaseke family yonna ya DP ebyahapeninga byonna ne bakitaaba okubba emigga abimanyi byava kalulu ebyakolebwa nga bikolebwa yaliwo waliwo omwami yalingaawo yaliwo babamuyitanga Nathan obaani yali diiseewa aweruweeru ono byakoze bukayunga oli byakola eruweeru abikola ku bakadde boono abimanyi bulungi kiyakozeewa ekayunga kakati abantu nga abazi babeera nze ndaba ebintu bingi twalinga katale nakolabya walinga omwami bamuyitanga balisanyuka yali mutoolo nga yategeerera ebintu byonna emmotoka zonna zijja okuva embala ekota 2 kilo z'ennyama 2 manda ensawo kwa buli mmotoka erina okupaakinga enakulabye erina okuvaako enkota 2 erina okuvaako ennyama kilo 2 erina okugenderako ensawo y'amanda nankulabye wano nga mu Kiyindi katale akinakulabye wano akatale kakabaka manyawo wenkulidde akatale kakabaka kennyini awo bamuyitanga balisanyuka ng'amaanyi kalina tegabangabo olwaliwo omunoonya toyinza mumulaba naye nane namusangako nga takyali balisanyuka namusiŋŋana eyo wansi nesiŋŋana ku musajja abaana bangi kati nze awaliwo omwana yalinga kutali nakulabye nga waliwo omusajja bamuyitanga Kasooli yalinga wa poliisi naye nga mubi nnyo gye tuli nnyo nababeerawo omwana awo nga aga ne Mukama Katonda nanyamba nemanya abayeekera gye bali n'aligenze naye natwala omwana oyo n'ayingira obuyeekera target eyiye bwe yajja yanoonya Kasooli yamuttirawe nakulabye awo nnyini olunaku olwokubiri oba lwakubiri lwakusatu awo nga twakawamba awo target ye ekyamunyiisa ekyamutwala mu nsiko kukuba Kasooli era yamutta ekyo kiri kuliko tekiriko na kibuuzo naye ogenda nakule n'obuuza abakadde abakyaliwo myaka 67 n'obabuuza twagala okukuba ku history omwana wange yatta Kasooli linnya limanyiddwa nnyo yali wa poliisi
kakati bino byonna ebikolebwa ekayunga bireeta abaana bano okuleeta omutima okwekyawa kyenakugamba nti we are so lucky in this government ffe tulina omukisa munene nnyo tetusobodde kufunamu ba Museveni singa tuli bubi nnyo yes gavumenti yaffe ina omukisa munene nnyo tetufunyeemu ba Museveni bakinaana kubanga ebyatutwala mu nsiko mubikoze ne mubiddeŋŋana ne musukkanawo ekisooka okireke waliwo n'ensonga ffe abamu bwebabuuza ekibuuzo eddala kakati gwe wakwata mundu okulwanyisa nga bw'ogenda okiteeka statement obulungi eri wansi nga mu famire yo tewali yali agenzeko mu kkomera tewali bo bali bakutteko nti wuno bamusibye naye osazewo ogenda kukuba obote obukyayi obujjawa propaganda kwafe omukulembeze bwajjanga ennaku z'omwezi 7 n'akuba kiboka abaali mu meeting abamu baali tebajjanga na Kampala ne beegatta ku mugendo n'agenda mu commercial bank n'afuna abayivu nga mu abaali mu abamanyi ebyessimu ne bamukonekitinga ku Voice of America ekyalo nekigwa eddalu sajja banyinyi yasooka okuleeta amawulire Museveni ayogedde n'abazungu ayogedde n'abazungu ekiboga ye yalowooza ye jala amawulire ge yatuwa Museveni ava kwagenda n'abazungu ekiboga kintu kiwedde kubanga kalediyo kano ye yali akakola ki akawulira abantu bawuliranga lediyo abasajja abayivuyivu abo nga babeera mu Voice of America BBC simanya biki ebyo ye yaleeta amawulire mu Stenson ennaku z'omwezi 7 Museveni bwayogedde nani n'abazungu naye yayogera mu commercial bank mwami Male yali male Bansereko yali musajja wa Kobe yaleeta amagezi ago general manager yamuconnectinga kuki ku mutimbagano gw'ensi yonna ng'amuyita mu posta kakati ebyo byonna tubyerabidde okitegedde ffe waffe twabeerangawo abasirikale lwaki otukuba ekyo kyokka ffe abaana abato 16 boys ne tuga these people they can't manage to come in our village every day to kill us we must to fight for them mpaka era twabafulumia in my hands 45 guns from my hands tutaddewo kanyankole kamera butiko nanzija ku basajja abo courage eyaliwo kigambe nti Katonda atuyambye ffe nti tetufunye Museveni waddi singa tetuli mu bino kubanga ebibeetaagisa okumufuna tubibakoze tosobola kulangirira kalulu teeka mu sitayire eyo kali kawunyisiza abalala okitegedde tekisoboka naye kakati ekyo waliwo ebintu bye tulina okumanya ffe ng'abantu abakaddiridde mu system ffe tumanyi nti awo ekizimba kirina okwabika weewaawo katono nnyo katudde n'ekitundu ekyokubiri ensi tebankadde program gye tutuddemu tutunuulira ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga buli muntu yakolimidde munne beerangidde beeyogeredde ebyakuno n'eri gye baava nga bwe baabayisizza obubi ne bano ne baduula buli omu n'ayogera ebimusanyusa naye ki kye tuyigamu kubanga okulonda kukyaliwo bwe liba nga lyekkubo lyokka lye bataddewo eriraga nti mwe tulina okutambulira oku exercise nga kibayita democracy and our rights tulina kukola ki okusobola okulaba ng'ensi efunamu katwetololemu katono tunywe ku lwendo lw'amazzi ate tudde n'ekitundu ekirala weewaawo tukomyewo n'ekitundu ekirala ekya ensi tebankadde era nga ensonga ze tuli mu kwetegereza mu ggwanga ze ziriwo oba eziyinza okutuwa ekyokusalawo ku ki eggwanga lyaffe we liba likwata ekkuba ettuufu yadde nga abasinga obungi bagamba nti ebigambo tebitta tebiyinza kukyusa ggwanga naye bw'ogenda weetegereza revolutions ez'enjawulo ezizze zibaawo abasajja baagoba apartheid e South Africa nga bayise mu kuyimba ennyimba ezaavumirira ensi yonna n'etuuka n'etegeera oba oli awo naffe bye twogerako bisobola okuyamba abantu abatalina kye bamanyi ne bongera okubaako ne kye bategeera katwolekere n'ekitundu kino ekyokubiri Haji oyogedde ku nsonga zonna noga nti ebiriwo leero byaliwo era abatabimanyi be batamanyi Uganda bukyangebaawo n'okujja okutandikibwawo etuumibwe Uganda yazimbibwa okuva mu mikono gy'abakulembeze ab'ensikirano mu bwakabaka obw'enjawulo ne chiefdoms nezegatta saako n'omusingi gw'eddiini naye gye tugenze twetooloola eggwanga gye ligenze litambula liraga nti bano tebakyasobola yadde okwogera n'ekigambo n'ekimu
era abasinga bwe boogera abamu bagenze abalala bawaŋŋangusiddwa. Eggwanga Uganda bw'oba olabamu mu myaka egijja mu maaso awo tulina olugendo oba ligenda kuba ggwanga ly'abachwezi. Kanzireyo kemabega nti eggwanga Uganda okujja okubeerawo tetwalina kye bayita Uganda. Twalina ebitundutundu obwakabaka obwakola Uganda, chiefdoms ezakola Uganda 18 10 zateziwera 18 naye kati katugendera mwali abatoolo abanyolo kubanga abatoolo bawanuka ku banyolo the other brothers naye ffe tubeezaawo obwakabaka bwa ttolo ffe buteesaawo muzinzi tewaliwo kati otekeko Kyabazinga Busoga otekeko chiefdoms endala olete Ankole bwe bityo nebitukola ki kati bwe tujja tubeerawo obwakabaka bwa Buganda bwalina sse nene era bwali bwe bufuga almost obwakabaka bwali mu Uganda muno kubanga nabo babusabanga tuweereze ku bantu bajje bayigirize ku bantu baffe bajjajjaffe bootunula bonna abagenda eyo tebagenda sijja kiddamu twakyogerako tebagendayo nti bagenda kuwambayo abasinga obungi bayitibwanga bakabaka bali olw'obugunjufu bwalingawa bwali wano kyali kintu kikulu nnyo ne tujja nga tutambula ne tujja kuba mirembe gy'abamukaabya ne tuyingira ku mwanga n'abeera kyova olaba nti ekisinga okuleeta obuzibu obuyivu bulungi nnyo naye bubi nnyo ensi yaffe egenzerwa buyivu ate tukyalina bakabaka bamwanga ekiri wano mwanga oyinza kimukola tude kabaka mwanga azaala Dawulikyo n'otwala akenda ng'atunudde alina kubanga agenze yes naye kasita omuzungu yajja okutuwoza ku bwongo emu ku fakita esinga okuba ennene mu kufiirwa ebyobugagga y'Afrika. Democracy taliiwo akufuteeka mu kifaananyi ekikuyita ki democracy kubanga beekyenjawulo bangwa mangu okulabuka singa bannansi ba Africa tebasooka kwegugunga nabo singa era bakyaliwo wano naye baga nti sajja bano ke bakyuseemu tukyuse nsoye ekyusizza ki amaaso n'embuba ekole ki ekyuke tubalekere bano kakati abafuzi b'ensikere n'abalina olwaleero twakola agreement nga Buganda ne tukwasa central government ebitundu byaffe ne tugipangisa ebitundu ebimu eganye okubisasulira by the way twalina Kampala bbiri saavwa tulina Kampala commercial ne Kampala city down Kampala road is commercial Kampala city yeri waggulu waki tebabangako na buyinza kujja kutegeerera wansi wa Nakasero si waabwe bwe twali tukola na agreement yali ekola eyajja okujja nga bajja bafugire mu central government si waabwe si waabwe akatere kwa Nakasero bakuliyetinga okakuliyetinga era kikyakayisa Nakasero bazungu kuvanga eri waggulu n'obusero nga bagule mmere badde waggulu tebaagala bukyafu bafuwete sigala waabwe fu abananga ne bajjajjaffe ne batandika okufuna abantu ne batandika okutwalanga ennyanja ezivunzivunzi ne bazissa wansi mu Owino Mayuni awo oyo musajja yali omujaluwo n'atandika akatale kaki Owino kakati olwaleero bw'obuuza Buganda kiwandiiko ki kyewali okoze ng'obuuza mwajja muti okusesetuka ensanzi n'okudda wano bw'obuuza Buganda ogibuuze akenda bajjajjaffe ke baaterekera abazzukulu kali luddawa bw'obuuza bachiefdom abe Amuru ettaka eryabalekerwanga mmwe liri luddawa ndule balwalina ku bulwanizi bachiefdom batandise kulifunako byapa nga by'abaana baabwe okitegedde ebitaaliwo lyalinga lya community twalina ebibiri ebyasigalawo biri luddawa ate fun enough siffe tubirina nga bannansi ate siffe tubirina Bachina babitutte Bahindi babitutte ate siffe tubikoze eki naye kirungi buyino takola ki tasobola kuvunda agreement yakolebwa mu 6 ekyaliwo eyapangisa ki Kampala era olaba fikitingi wagiraba wano Kampala tali mu Buganda evaawa agreement enesigaza emyaka 22 yetawaanya kiko Kampala tali mu Buganda bano babakafunza kibagendo balaba Kampala akola ki abalekawo
ate bataddemu ebintu byabwe ekisaawe kyennakivubu kyatekebwawo abasajja bajjajjaffe abagenda okukola Museveni bakola amazoweezi ani yakigaba boodi yali badekera abaseveni twali batula nti waliwo abajja batambula we bati trust of board yabana yali kani yakigaba kuliko Museveni okitegera Buganda bwe yali egenda okuyingira mu guno teyekanga bwekanzi nti etuddemu ye negotiatingira pass. That's the reason why you see eggwanga Uganda baliyita ki Uganda. Abantu si kibakyetaaga. Teekako bbi osoma bbi kitegeeza ki Buganda gijjeeko Uganda tujja kuzzaako bbi ebere Buganda. Yes. Buli muntu addeewo kuba temwetaaga enkulaakulana temugyetaaga. Enkulaakulana bajjajjaffe gye baateekawo ate mugitransferize mugiwadde Abachina. Waliwo abantu ekiba confusing nti ddala kisoboka Uganda okwawukana ku Buganda okwawukana ku Uganda. Buganda eyinza okutawukana ku Buganda olw'ensonga nti tuli mu kintu kimu. Nagamba nti Buganda etegeera emyaka 10. Naguwako akantu aka kamwanyenazi yali ambuuzanga ali Museveni mu mutawaanya ebyo Buganda eri Bunyoro eri kuki kitegeeza tuli ku same page now. Mpata nasema okutegeera federal kitegeeza ki bw'owa Uganda federal tegenda ku mafuta ge Bunyoro. Ye mutiira kyo tuwa federal tulina ki mbuulira kye tulina wano mu central babibi babimazeewo tetulina. Forget about ekyobugagga kye mututyako mulina amafuta tetulina ttaka ane ngamba bali balina amafuta balina amazike balina cities balina buli kimu mutyaki federal mbutujja bagano kakati ekyo bana abakulembeze abalyake badda ku bakulembeze abeesikira n'abeese endala ne babanyonnyola nti bano bagenda bagoba muki mu Kampala. Njagala ombuulire omutto omuki ow'ekisolo afuna ddi mu ssente z'amazike okujjako mutwalira empitambi yokka ne bagimulekera kiki bamulekera tewali naye nga basasuza omusajja oyo ssente zitaka wansi wa nusu kasanvu okufiriminga ki amazike ssente zisigalawa zigenda mu bano zisigala mu nkoko nzungu ezirya n'ekiro ssente ne zifiiraawo. Kakati eggwanga lino Uganda lyotunulira saava tirigenda kuddayo kuba ggwanga kubanga will y'abannansi bagitunda. Njagala mukole programu zonna b'empula mutera okubeera ku bannamawulire baani abo nina kisano gye ntera obbala bakuwasinwayo nga mutudde ne bannamawulire mwenna mukoze eki muleete debate egamba ki mu bukulembeze obuze butuufu okuva ku Mutesa 1 Amin up to now bukulembeze ekyo businza okulya enguzi teri agenda kutuulamu bagenda kufuluma they can't defend it. Saba toina kutoiza chikola ki ono kidefending otya kona agamba baleke batuzimbire ekyo kifeeko 5 star nakugamba lukumwenda kinana mu gumu twali eruwelu na AK47 na uniform ebyali ebyabakitaffe abasajja abasinga mu abasanga basiba mukoma otubuli olwalo ba generals abali basiba obukoma basimentaana abasobola omwenge ku byalo omutuuza omubuuze mu 1908 kala boleke leta abayivu bano bambabazi mu 1908 walina ki yasulanga mu nyumba ya mukazi we nga musomesa walina ki Mr. Smart Smart butagala kumanya naye abantu obateeka n'ogenda bambula basigale nga bali bwereere. Ani yali alinamu ku ssente kwabo Kigongo lwakitaawe Bulangiti yali ali awo opposite n'akulabye batututuno mwe bali abatonotono ono brigade ya Lutaya mwana w'omwami wa Ekalangala basulanga mutundu awo abo bali namu kibalinamu abatonotono bafenze bwoyogera nayo taata gwe yangamba yalina ssente ze yalina ssente ze ate nga nange ndi mwana promising yajja omuntu yali angeji eganda nga lya muzigo kati gojitezo okunyumiza ebyo ntino nali sitegera kiriko kyogaba abantu bali tebalya bo ayinza lyawula kati eby'omuzigo sale tebalina kusemba abo luddawa mubuuze is my boss my senior ask him where were you wavaawa abasajja abali mwenalemawo ndaba mukula sale mukula n'oyo yali promising kubanga mukula bagenda okujja wano by the way omuntu atafunye mu system eno kanti bategereko kiriya emaike mukula afiiriddwa byonna
bajja Mike Mukula nga alina ennyonyi mukaaga. Mukula ono? Yes. Ono musajja gwe basiba oyo alina forex speed but forex bureau. Bye nkugamba kendo binonyi genda kusala tone bajja nokuga nti eyo story yewe yali awo. Bajja kuga nti eriri dukali. Ye yaleta fanga oyo mukyala golaba omugaggo olwaleero. Yajja kufumba mmere ya Mike yasooka okuleeta mu Chinese restaurant ku national insurance wali wa group kuniki oyo nkubulira Mukula bamutanga flying Mike ngavuga motoka za mpaka agulampia oyo ye Mike Mukula ono gwe twogera etatule bamutanga ku wikitoki nga mukozi wa Mike nkugambe Kampala ndi muki sagala kwambula abantu okitege twalina Bimbo ice cream nga ya Mike Salimu Sale balindanga Mike atuuke tuli ku Bimbo Sale Haruna BMK kazini nga sigundi yakolanga bwati kazini naleta sigala najamu omuntu nakoleza kazini nadaye kuyidia mu house omukulu wejema ngatula kuba bali ne munde looks nga very handsome boys bombi nga balinga abo Uganda Mike ranga bamita na Munyarwanda okitegeera oyi Mike gwe nkubulira kati alina ki bamusibye ngola kakati mulimu abantu bolowoleza nti alina abantu banyi bagali Mike afunye sente muki mu government akoze loss total 100%. ati akola muki mwanyi kama Katonda ono alina engeri gyanafuya obwongo oyo yali kilasi yansi yonna kubanga omuntu emyaka 3 nga asobola okulizinga ennyonyi omukaaga abo nakugamba babeeranga obezi ne bakalimu yirigi Mike ennyonyi aliwa pulirako oyagala genda ko Burundi kuchakala Mike nagikwatawo kito kinayita ennyonyi kakoza online ennyonyi negwe Entebbe Friday ne bakirirawo e Burundi netubasula ku kisaawa ne bagenda bachakala ne bajoga ensi ne badda mugamba agenda okumubuuza oba kyalina omupiira gwayo mufuneyo nawo interview tonkubya miko omumbulizo oba kyalina omupiira akoze total loss kakati mulimu abakoze loss Kigongo ayinza okuba nga afunye mulete yali bubi nnyo afame tezali bubi sali mwizirina kati bano bagundi ba ono welise erimu tumwine bano batumukunda abakuba abantu embuko esawa ya leero bakakoza mutale bali na kyabo akoza na mutale kyali kivuga tipawe ebwayise kyokaleko dda mujenkaga sajja kikadde nnyo kyalina emirimu gyakyo yavuga nga tipawe ez'omusenyu bu body for the wajjanga oyo kaleko omusajja musomesa omusajja ali munnamawulire ayiri byegwa ye bw'obuuza profile ya Tumwine ogitandikira mu 79 76 okugenda kutandika kukola buyekera kujja kulwanyisani amini ogenda wa ETZ bakoleta okubatwala e Mozambique Salimu Salomo Jamusini yafuwa ne kako omutwalewa kutesa ekyamunyiza bamuvulunga buvulunzi bamujja mu lokole bamuvulunga mpitaba naye wenyanyigira ezo ze profile nakugamba wano sagala kwambula abantu obuuza omuntu yenna teekawo lisiti ya million nga oyo inayiwe rubalo jiwagula ngenda kuzimbe omukirana mu ogenda bakuba emigo bagwewo tebalina niye ate baganya okuteeseza ki eggwanga no forget about eggwanga nabo bennyini okweteeseza si be basoose okugaggawalira mu zino system nedda nasulu baaliwo abo bavae kugenda kuba moyi primary teacher bamukubanga na MP kumanya ate yali bubi nnyo n'omusajja bamutanga githunguli namutwalako omuwala namugaga oyagala moyo omwagaza ki oyo mu vice president kankutwala enkulage bannakenya bonna bakolayo mu kibuga namuzimba mu Lilian Towers eri awo wakati ne batabali bamoye ne bajja okusoomooza ne bamuteekako ebizimbe biriko Florida biri wakati awo Lilian Towers n'olwaloowo eri ekola ki yakutwala omukyala wa taata waabwe n'agezaako omusabotaginga ne bamuwa ebbanga ttono nnyo atone jeno asasulemu amabanja ge yalina n'akuŋŋanya bakikuyiba ne baga nti abasajja ebintu abitutte baluwa yiino ne baga nti ti ebintu byabakikuyi tebigenda muwandikire ebbaluwa akendeze ku nnaku ze bakuwadde ennyingi 7 by 4 days eri asasudde sente sikazaki yasaba bakendeze ku 7
ne basasula kikuyu totwala bintu byabwe nonsense tebagyetaaga kakati abo nabo nabamoyi nabafunye sente mu bukuusa baluto basoma tebalina ngatto be basinga okugagga advantage bwe tebalina bangu w'okubuuka ne bava mu bubbi ne batereza sente ne zibeere ki kati Kinyata obugagga bwonna yalina babujjawo babba nabo bubbi ttaka lya bannakenya naye tudde olwaleero tuba praising the richest people in Africa naye bateeseza ki Kenya naffe Uganda twagala ffe wano omukulembeze waffe atuteeseze ffe twagala generation eddako ffe tugenda nze ngenda kufa siriiwo bwe mampangadde nnyo obuwangazi obwange emyaka 10 6 7 5 ne bwe nfa olwaliro tebeekanga nti akaseera kabadde mu studio ataka yakakubye nti bambi kyekyo emyaka gyegyo tekikyewuunyisa muntu abaana mbaleseewa kyekikulu ate ng'abaana abaffe betulese tubateeseteese ffe tubaddewo mu kuteekatwekwa saafa nze sifunanga yadde nusu ku system I tried nengo mukulema mukulembeze ogwanga 204 nanange nkyasuubira nti ku bread eno nina kakati akagabo omuntu yabeera naawe ng'aze kuvuga ku gaali yange lwaki mba sisuubirayo kintu agamba lwaki tewamukuba ekigo naye bwe kyagaana nze nenyangu okubuuka nenkola ki nekivaamu batabani bange mbateeseteese my boys yafiirwa almost 1,350,000 mu this covid he imported the things from China Ojitege yatandika dda ku zero ne muruka nagivaako natandika ka boda kati yakomyewo kwe kuteekateeka ki abantu naye kati mututeeseze abaana abange tebalina njawulo na bantu mwine no way tubazadde bakazi banyarwanda bonna the handsome boys bamusanga ali mu alfred 202 tebagenda kumwabula nti iwakazeyi kali kuligene bokogera bwekate kumbe nako kali eri ono mwana sentence wewa wante tusobola kusukawo katufundikirire mwana mubadde balabi balungi abatugoberedde okuva gye twatandikidde era nsuubira nti baako nekyoyigamu ate namwe abatunyiigira nga tonnaba kunyiiga kuvuma kola ki kuba omulembe guno gwayiza ensonga y'okuvuma simanyi gye mwagijje sooka obeeko nekyoyigamu towulira kigambo kimu bibiri n'otandikirawo okuwandiika ebigambo by'obwemu byonna ofiibwa bingi kuba nze okutuula wano bamuzeeyo nomutuuza wano abeeko byakunnyonnyola ngezaako kulambika n'abasinga obungi n'ekisinga okuneewuunyisa kye nasoose okwetegereza ti abamu abasinga n'abavuma kuno n'okusoma tebaasoma naye avuma omuntu nga tasoose nakwetegereza kyo kyaŋŋamba kyengasa eyasoma tayinza kusoma paragulafu n'agikomaawo kubanga bw'osoma omutwe gw'amawulire kuyinza okugamba ekintu kirala Museveni awedde kakati kobogenda n'onyumyeza emboozi ku kyalo bakutunanga omusiru naye sooka okke wansi ogenda okumaliza nga temuli mawulire kwe yawandiise kiriwa kati gwe bw'otandikira ku kyawedde n'otandika okomentinga oba okomentinga bifu weewaawo twalina enteekateeka ne Haji alina ekintu kye yatandika nakyo ng'omwaka gutandika yasaba era ndowooza leero kamujjukize tukiddemu yasaba gwafunye omukisa ogugenda okulya we bali emmere abasajja abo abatukuuma ku miryango abo mbalaba bw'ofiisa siringi 1,200 zimuwe ne mu parking abantu abo batwala leftovers ewaka waabwe emmere eyo gye mulaba gye muleka ku masowaani abasajja abo baddayo eri n'agamba mumonde guno tebagulidde n'aguwaatako n'agussa mu kaveera Uganda yafaawo weetuuse nina gwe nalabyeko musuulire yaako k'omuwaddeyo 5,000 ezo asobola okugula ekkiro y'akawungeeka ate oyo gw'ogaana okuyamba oba gw'olaba nga atalina makulu emmotoka ye ey'ebbeeyi gy'olese mu parking yali mu gikuuma baleme gisumululako side mirror oba ki naawe ku mulyango bw'aba tayazizza bayingira omutemu asobola okuyingira n'ababalula mwenna mu gundi omutudde so nga bwe oyagala okuba mu bulamu obulungi n'abo abatuliraanye zibayite empeera mukama zaagaba ng'olina by'okoze ku nsi ku lwa Katonda n'ensi yange nsaba tufundikirire wano olwaleero mbaagaliza omwaka omujja omulungi n'ennaku enkulu zino ez'eggandaalo zonna muziyite mu bulungi mbadde ne Haji Muhammad Kizito Kaloole nsaba Katonda bw'anaaba atusobozesezza tuddeyo ewa taata ate naye atuweeyo lesoni y'omwaka katufundikirire wano olwaleero